webubeera maama tasobola kubeerawo kumala myezi ebiri kubanga tewaliwo abadde amulabirira afudde. Ensonga lwaki okubeera ne insurance kikulu nnyo. Ensonga lwaki tuteekawo omusomo guno okwogera ku bintu ebyo, okwogera ku insurance, okwogera ku investment, okwogera ku okusobola okwetereeza mu bulamu waffe obwa bulijjo. Abaaliko wiiki ewedde nabannyonnyola ku life insurance bwe zikola, naddala ezo ze batera okulanga ennyo kubanga kye kimu ku bibuuzo bye mbadde nga nfuna ennyo, naddala eya triple A n'eya kolonio kubanga ze zimu kuzitera okuzisinga okulanga. Naye nga abantu babeera abantu baffe nga tebategeera kijja kitya okuba nti kijja kitya okubeera nga kampani egamba nti nze $9 ofuna polisi, ng'ekyo kibeera kibuzaabuza. Naye ndowooza twakiddamu bulungi wiiki ewedde. Bw'obanga tewakitegeera, osobola okujja wano ku ofiisi, osobola okukwatagana n'omuntu akuyise, osobola okunkubira ne tuddamu ne tukinnyonnyoka. Ate oba osobola okugenda ku YouTube yange, emisomo gino bwe tugimala ngiteekayo. Waliwo ebintu eby'enjawulo ebirala ng'oggyeeko ebitera okumbuuzibwa, era nabyo mba njagala bwe mba nfunye omukisa ne mbinnyonnyola omulundi gumu. Nga bwe nagambye nti mu insurance ebiseera ebisinga lwaki efuuka nzibu, kubanga tetusoma bugambo obwo obutono. Ate ng'obugambo obwo obutono buli very important okusoma, kubanga buli lw'otabutegeera eba ttabbu. So y'ensonga lwaki njagala nnyo okwongera okubwogerako. So insurance yonna ebeera n'amateeka kwetambulira. Mulimu terms ezimu nga zigenda kukubeerera nzibu nnyo okutegeera. Kati ezo terms njagala nzimenyeemenye. Lwaki? Ebintu bino njagala nnyo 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 tubitegeere tusobole obikozesa, kubanga buli lw'otabitegeera tojja bikozesa. At the end of the day, ne bw'oba tozze wange, waba omukyala gwe nali njogera naye yampeereza akamesaji nanga nsonyiwa, wabula naye nasanze Omukameruni nankolera bye wabadde ongamba weebale okusomesa. Yali yayogera nga sibitegeera by'agamba, naye bwabinnyonnyola mu Luganda ne mitegeera bulungi ne mmukubira. Ngamba bw'abanga yali tabikutegeezezza bulungi, bitegeera nze ne mbikutegeeza, lwaki tewajja ne tubikolera? Tya munnange, omanyi omukyala yanneebungulula. Ngamba okay, kirungi wakola kye twagamba, kye kisinga obukulu. So kye nsinga okwagala tutegeere, tusobole okukozesa products zino kubanga tuli mu America gye bikola. Simanyi oba ekifaananyi kyange kivaayo bulungi. Mundaba bulungi bannange? Ndaba ng'alimu omusana omungi. Anyway, njagala tubitegeere engeri gye bikolamu, njagala tutegeere bwe bagamba bwe bati baba bategeeza ki. Ensonga lwaki tugamba nti twagala ne polisi yo tugikole ki, tugiyitemu. Era ng'ennaku z'omwezi 29 tugenda tutegeka omusomo mwe twagala buli muntu oleete polisi gy'oyina tugiyitemu, osobole okuyamba obulungi. Otherwise leero tukumakya tubadde twogera waliwo omukozi munnaffe abadde atugamba nti omwami yajjamu polisi
mu September nga oba 23 nafa na mu August nga 23 nafa mu September nga 9 nga waise uzade na ku 10 zijukira bagambye na ku 10 nga waise na ku 10 nga police ya kajijjamu kubanga aina byayitamu ebizibu kati police najijjamu 10 days later nafa. Ekimu ku bizibu bye tusinga okuba nabyo nti life insurance eri optional kati ekyo kizibu nti buli muntu lwa struggling amuko financially ebintu nebikutawanya nebikola ki kyosooka okulowooza okujjamu ye life insurance. So nga ate kye kintu kiwandibadde osooka okuuma kubanga wakati awo mu kutaga wa nane sente singa ate obuzibu bukutuukako ate bano boolese baba tebakyalina yadde ekikumi ate baba bagenda kustruggolinga nnyo. Kitegeeza nti oyina okumanya kiki kye nnina okukola, nnina kukolera ki abantu bano obutastruggolinga nga nze bwe struggling oboolyawo. Oba oyina okutegeera nkole ki especially bw'oba oyina insurance erimu cash value insurance eyo esobola okwetwala nga tosasula yo neyeetwala kubanga yo insurance eba yeesasula kubanga mu sente zo already obaddemu ne cash value oba gye tuyita investment obaddemu ne sente so kati kitegeeza kampani yeegenda kukwata ku ezo yeesasule paka lwe zinaggwamu naye togamba bugambi nti aa mulekere awo nze mbivuddemu nnina byenkola waakiri gireke etambule tomanya oyinza okuddamu okustabilizinga ng'ebadde ekyalimu n'otandikiraawo oba ate singa ovaawo mu piriyodi eyo yadde obadde wakoma dde okusasula naye olw'okuba polisi ebaddemu cash value ng'egenda yeesasula still bagenda kusasula naye omusajja yagamba nti aa nze bya insurance mbivuddemu 10 days later n'afa ti abaana be bakola ki babonaabona. So y'ensonga lwaki njagala nnyo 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 okwogera ku nsonga zino tuzitegeere otegeere nti life insurance si kwejalabya, it's a necessity. Omuntu yenna yena ky'oteekeddwa okusooka okulowoozaako nti najja mu America okukola nkola nti ye naye singa ekizibu kintuukako nina sente abantu bange balya basoma kubanga bwe baba tebasobola kusoma ng'ovuddewo kati okolerera ki oyina sente okakasa nti singa ovaawo olwaleero emmotoka eyo gy'osasula banka egitwala oba bano balina sente ezisobola ogisasula ne bagimalawo ennyumba gy'osulamu singa ovaawo leero ntosobodde kudda waka god forbid bwe tubyogerako bino omuntu ng'agamba ekikulu boogera nnyo kufa yes mu kavidiyo ako omusajja agambye nti death is part of life and yes life can also be part of death okufa process ya bulamu naye ate tusobola okufuula obulamu okubeera emu ku process mu kufa nti yadde eddadi yafa naye tulya twebaka ennyumba sente ze yaleka mami yagulamu ennyumba naye imagine wagula ennyumba wakagigula bw'oti mukwata musasula sente nnyingi nnyo gwe n'ovaawo ababadde babeera mu nnyumba engule asigaddewo takyagisobola banka ng'ekola ki ng'egitwala so
ebintu ebyo byonna byonna bikulu. Leero njagala kwogera ku terms ezimu z'ogenda okuwulira nga tuzoogerako nnyo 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 mu insurance. Njagala kuzinnyonnyolako. Waliwo kye tuyita owner. Owner yani? Owner ye muntu nanyini policy. Owner mu insurance yaina obuyinza bonna bonna obusalawo ku policy eyo. Buli buyinza bonna bonna bulina owner. Owner asobola okuba ng'asukka mu omu nanyini policy. Kusobola okubaayo gwe tuyita co-owner. Naye ku insurance policy bwe kubeerako co-owner, kitegeeza nti nno obuyinza mu bwenkanya. Kye musalawo ku policy kiba kyekyo. Kiki kye ntegeeza? Owner asobola okuba nga tugeze taata aina polise eyiye pasono ng'aina eya maama ng'aina n'ey'omwana nga yazisasula. Kitegeeza daddy ono asobola okuba owuna wa polisi ku bano. Asobola oku kitegeeza yasalawo ku polisi ezo kubanga yazisasulira. Omwami osobola okuba n'omukyala we nga gwe nannyini polisi ye. N'omukyala osobola okuba ne polisi ey'omwami nga abaami ebiseera ebisinga be basinga emputtu kasita bituuka ku bya finance. Balowooza bamanyi nnyo so nga ate tewali kye bamanyi. Ebiseera ebisinga from experience abakyala balowooza nnyo ahead ku famire. Omwami ye alowooza kyaleero mmere yaleero ebiseera ebisinga. Now omwami oyo bw'olaba nga yeebuzaabuza kubanga bw'afa gwe omukyala gwe ogenda okubonaabona. Abadde akisasula ennyumba kati afudde. Abadde asobola okuweerera abaana kati afudde. Kitegeeza gwe buvunaanyizibwa bwo. N'olw'ensonga eyo buvunaanyizibwa bwo okumakinga sure ofuna polisi ku mwami. Kisoboka. Gwe n'obeera nga gw'ogisasula ye singa afa kampani n'ekusasula bw'obanga gwe weeteekako nga beneficiary. Wabula akawakatirwa kali kamu kokka ku ekyo nti ye olw'okuba muntu mukulu ateeka okukikkiriza. Ateekwa okukkiriza gw'obeere ne polisi ku bulamu bwe. Kitegeeza alina okusayininga nti yes, bwe gundi mukyala wange yanyinako polisi era yagisasula era bwe nfa gwagambye gwayagalako nga beneficiary gwe mumuwe ssente. Ekyo kisoboka. So owner osobola okuba nga gwe owner wa polisi eyo. Kitegeeza nze bwe mba nina insurance polisi ng'era nze insured. Insured ky'ekigambo ekirala kye ŋŋenda okwogerako. Nze insured ate nze owner. Kitegeeza bwe nfa insured ye muntu nti bw'afa abalala babenefitinge mu ssente ezo z'ogula. Now insured asobola okuba nga ye owner ate era insured asobola okuba nga si ye ki? Si ye owner. Ng'omuntu omulala ye owner. Nga bwe ŋŋambye omwami asobola okuba ne owner wa polisi ku mwami we, ku mukyala we oba omukyala ku mwami oba ku mwana.
kitegeeza nti omwa gwe bw'oba nga oyina ssente ezo z'osasula mu polisi eyo ku mwana omugulirawo polisi gwe n'otandika omusasulira. Musobola okubeera nga ownership mugirina babiri, omwami n'omukyala mulina ownership ku mwana wammwe. Kitegeeza musalawo mwembi kubanga musasula probably oba muyinza okuba nga sente muzijja ku joint account or anything. Muyinza okuba nga muli ba joint owners ku polisi ya muzadde wammwe. Emu ku ngeri y'okuzimbamu obugagga kwe kuddira omuzaddewo n'ofuna polisi ku ye. Kitegeeza nti tusobola okwekwata ng'abooluganda basatu ne tugamba nti naye maama ono singa alwala ani alugwamu? Nti ffe tugenda okukwata ssente tusasule anaamukolako, ffe tugenda okukwata ssente tujanjabe, ffe tugenda okukwata kati lwaki tetu mu kifo ky'okulinda tayimu eyo tumugulirewo insurance policy. Kitegeeza bwe mumugulirawo insurance policy musobola okubeerako ba co-owners nga mwembi musalawo ku polisi eyo era musobola okubeerako ba beneficiary, ky'ekigambo ekirala kye nja okwogerako beneficiary ab'enjawulo. Kitegeeza first of all singa maama alwala, tugambe alwadde kansa, tugambe stroke emukubye, tugambe ebirwadde ebyo, insurance egenda kuwa ani ssente? Mmwe mukutte ssente entono ne muzisasulayo, okay? Insurance netandika bw'alwadde maama wammwe oba taata wammwe, then insurance mmwe n'ebawa ssente ezimujjanjaba. Kyokka ate njagala ojjukire nti singa ate era simanyi ani awandiika ku gundiya ng'ateekako obuntu, ateekako obusitiika. Njagala ojjukire nti singa ate maama ono oba taata afa, era mmwe ng'abaana abasigaddewo era mmwe ba beneficiary abagenda okutwala ssente. So either way mmwe mufunamu, kubanga bw'abanga singa abadde agenda kulwala mmwe mwandisasudde, kati muli mu kwegema ti ssente ze twandiwadde eri tuzisasulemu insurance tube nga tulina ssente nnyingi in such a time singa maama alwadde, because at any one time ajja kulwala gyakoma okukula. Kyokka ate musobola okuba nga mugambye nti ate era ne bw'abanga talwadde oba ne bw'alwala n'afa, ate era ffe ba beneficiary. Kitegeeza era ssente zigenda kuddira ffe, zino ze tutaddemu zikomawo ate ne muyisa namu. So oteekeddwa okulowooza ku kubeera ne polisi n'otakoma ku yiyo wekka, wabula n'olowooza ne ku y'omwana wo, n'olowooza ne ku y'omwami wo, n'olowooza ne ku ya muzadde wo. Naye omukozi otya okumufunira insurance? Oyo ye owner. Ownership eyo esobola n'okubeera transferable. Musobola tugambe osobola okubeera ne insurance osobola okubeera ne insurance ku mwana wo, okay? Omwana omuyambyeko okugulawo insurance nga muto, kitegeeza nti polisi olw'okuba agifunye muto, ssente zagenda okusasula ki ntono, kati gwe omuyambyeko okugifuna nga muto, bw'atuuka ekiseera n'atandika okukola kitegeeza osobola okukwata ownership ya polisi eyo n'okola ki? N'ogimuwa. Ffe bw'ojja tukuwa bwiifoomu n'ogijjuza, okay?
n'osaba mu kampani nti njagala nkyuse ownership kati njiwe omwana. Ekyo kisoboka. Kitegeeza kati obuyinza bwe bukuvuddeko obukwata ku insurance eyo, obusalawo ani afunamu ng'afudde, obusalawo ebyo byonna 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 byonna. Kati buzze ku mwana kubanga kati akuze yeesalirawo. Kozijjukira omwana tebasaba muwa polisi ng'akyali muto nti yagi owning kubanga takola anyway. Now, insured yani, insured yegwe agamba nti nze bwe nfa sente muziwe abasigadde, oyo ye insured, ye muntu ali insured. So mu katabo ako ke banaakuwa mulimu ekigambo insured, buli lw'okiraba bategeeza gwe. Gwali insured nti bw'ofa sente ba oba bw'obanga oli just owner, tugambe kati olina polisi ey'omwana, okay, kitegeeza gwe owner, omwana ye insured, nti omwana oyo singa afa sente baziwe famire ye, oba taata mwami wange singa afa sente baziwe whoever you name as a beneficiary, oyo gwe bayita insured. Then netubeera ne gwe tuyita beneficiary. Beneficiary yoyo gwe bawa bawa sente ye bene, ya benefitinga. Nti bwe nfa nze insured, sente muziwe beneficiary gundi. Okay? Beneficiary asobola okubanga ye owner. Wabula tasobola kubanga yate ye insured. Njagala okitegeere bulungi. Owner, then beneficiary. Beneficiary asobola okubanga ye owner. Kitegeeza nze nsobola okugula polisi ku mukyala wange, naye nga bw'afa sente ezo baziwenze. Kitegeeza nze owner wa polisi, ate era nze ki? Nze beneficiary. Then owner asobola okuba nga ye insured. Kitegeeza nze nsobola okuba nga nze owner, ate nze insured, naye sisobola kuba nga ate nze beneficiary, kubanga ate nze ngenda okufa. Nozantegeerekeka awo. Now, beneficiary osobola okumukyusa. Nsobola okugamba nti bwe nfa sente zange muziwe mukyala wange. Naye bwe twawukana, ate awo biba bikyuse. Kakati ky'ova olaba nti njogera nnyo ku kintu kye tuyita okureviewing a policy. Ti ne bw'oba olina insurance tekikoma, gireete tugitunuulire tulabe ebyo ebigirimu by'okyayagala. Because oyinza okuba nga insurance eyo wagifuna emyaka 10 emabega, naye nga byegamba wali obitegeeza ku olwo nga kati tokyabitegeeza, wabula wabyerabira. So okyasobola okugattamu beneficiary, kugambe wagamba nti bwe nfa abaana bange gundi ne gundi mubawe sente, kyokka ate kati wazaalayo abaana abalala babiri. Yo insurance bw'onoofa bewaneeminga begenda okuwa. Actually ekyo kyaliwo ko recently ku kufa kwa Kobe Bryant. Yafa ng'omwana omwana asembayo tebannamuteekako nga beneficiary.
insurance yo tebimanyi oba oli mwanawo oba si mwanawo ebyo tebimanyi gwoneeninga gwegenda okuwa yensonga lwaki kiri very important ne tuddamu ne tutunuulira mu insurance yo ne tulaba ddala ekyo kyoweetaaga omukyala bw'oba wamukyawa dda oba omwami mwayawukana dda naye nga gwe wateekako nga beneficiary insurance company togenda gigamba nti ono ono twayawukana dda naye kakati tafuna ssente zange yo bwegenda okwata cheke egimusimbe kubanga ku bipapula yaaliko yensonga lwaki njogera ku reviewinga polisi yo tekitegeeza gikyusa wabula kitegeeza gitunuulira ebyo byoyagala byewateekamu byokyayagala toyinaamu kyewakyusizaamu oyinza okuba nga aliko tokyamwagala oyagala mmuggyako ok oyinza okuba nga oyina gwoyagala okwongerako ebyo byonna byonna bikola ki bikola naye tuyina okubikola waliwo foomu gye tuyina gwe ne bwoba na kampani ki eyo foomu ffe tesobola tulema kufuna ne tujjuzaamu by'oyagala n'obisubmiti nga ne tukulagirira ekyokukola ok now ani gwe basasula njogedde ku beneficiary beneficiary yafuna ssente omuntu alina insurance bwafa waliwo omuntu gw'oneeminga gwe tuyita primary beneficiary primary beneficiary ye muntu gw'ogambye nti bwenfa ono gwe baba bawa ssente oba bano bwe baba bawa ssente ba beneficiaries basobola okuba abangi gwe n'ogenda ng'obagabanya era ne kampani bw'egenda okukola gwe bw'oteekako omu ng'olina abaana bana kampani ye tegenda kumanya nti olina abaana bana egenda kuwa oyo omu kati oba anaagabanyiza banne ekyo kiri gy'oli wabula olina option ebateekako bonna bana olina option egamba nti aa omwana wange gundi nti kamuwe 30% omwana wange ono gundi ayinamu obuzibu mulwadde ajja kwetaaga ssente nyingi ssente okusinga banne nti kati ono kamuteeke ku 50% omwana wange gundi oyo tawulira omwana oyo simanyi ne luli yankola kino kamuwe 20% as long as kyogabanya kigwawo ku 100% okkirizibwa as long as ssente z'oli mu kugaba zigwawo mu 100% kikkirizibwa wabula bw'otakikola ng'oli mulamu tebajja kikola tuyinamu gwe tuyita primary beneficiary tulina question wano coach me and my house tubuuza kati nga kobbe yafa n'omwana bwaba taliiwo
Waliwo bwe tuyita contingent beneficiary. Contingent beneficiary ye muntu gwoga nti singa ono taliiwo muziwo ono. Kitegeeza singa oli omuteeka mu ba contingent beneficiaries. Nofa. Nga primary beneficiary akyaliwo. Contingent bagenda mukombya yadde ekikumi. Waliwo ababuuza question. Yeah, we are trying to ask you, nga totufaako. Okay, andi ebibuuzo mangi byagala nnyo eri ewasemba. Mbadde gundi yange eri muted by some means. Naye nga tubuuza nti kati nga Kobbi we yafa n'omwana we, omwana yafa. Kati ng'omwana we yali mu ba beneficiaries. Ekyo bakiyita bakikola batya? Ng'omwana we ali anti omwana yali omwana asembayo baali tebamutadde mu ba beneficiaries. No, yafa ne taata we, of course, naye yali mu insurance benefit. Taata, kati yafa ne taata yesi yali bagikola batya? Contingent beneficiary. Kati ziba ziweddewo. Actually, ekimu ku byali bigira byekyali ekyo nga bagamba nti share ye bagiwe ono gwe bataateekamu. Okay. But that is ekyo tekiri mu mateeka. Okay. Okay. Ekyo tekiri mu mateeka. Your company egenda kukwata sente eziwe next in line. So, primary beneficiary, yoyo gwateka konti bwenfa, yaba afune. Then, contingent beneficiary, yoyo gwateka konti primary beneficiary bwaba taliiwo, ani aba afuna sente. Okay? Now, contingent bambaladdi. Nga bwe ngambye, singa tugeze mufiira mwenna, mufa wamu. Nga ku kese ye Yakobi. Then, contingent wakolashi, wayingirirawo. Singa beneficiary afa. If any beneficiary afa before the insured. Okay? Oba singa beneficiary, then notachiusa. Singa omuntu gwateka konti ye beneficiary, afa, nga gwetonna fa, notachiusa. Bagenda kuwachi beneficiary. Sente kwe bagendo ziwa. Singa beneficiary afa within 30 days nga insured yakafa. Okay? Sente bagenda ziwani era contingent beneficiary. So, in other words, singa mufira wamu, oba singa beneficiary afa, then sente zigenda wa contingent. Singa contingent wamuteekako, what happens? Oba singa contingent afa. Wagamba, nti njagala bwe nfa, tugambe, mukyala wange, yaba afuna sente. Singa naye abataliiwo, omwana wange gundi, yaba afuna sente. Okay? Kati ate n'otuuka, nga naye nga n'oyo, omwana naye atavuddewo. Mwenna mufudde. Awo sente bagenda ziwaani. Mwenna we mubeera mufudde. Sente bagenda kuziwa omuntu gwe bayita executor oba administrator wa state yo. Omuntu yenna yenna bw'afa, waliwo kye bayita estate.
Eyo estate administrator wayo yalinga ajikulira basically. Okay? Ezo sente gwe bagendo ziwa. Oba executor bobango orina let's say oina trust. Basically, estate yongo mazo kufa. Ajikulira yonna guwa naminga, guwa teka o, oba gwe balonze, gwe bagendo kola chi, okuwa sente. Ntegere keka. So, ne wobango ina abana. Nenga te waba naminga. Sente bagenda zikwata baziwe administrator wa estate yo. Ntegerekeka. So, in other words, chechirala chenjaga doko ogerako. Njogede kukusasura contingent beneficiary. Singo boba wa mune minga. Okay. Nenjogera ku administrator wa estate yo. Okuja kongo inache tewalaga. Of which o inache la gira mpolise. Yensonga rachi njogera kuchi. Kukureview inga ulikasera. Okay. Singa beneficiary is a partnership. Walua abuzizanti, contingent is who again? Contingent, ye muntu, weba baba wa sente, singa muntu guone minze inga beneficiary, tali iwo. Oyo na yo, tumu naming, tumu teka mu anonga, tuteka mu polise yo. Wotumunamingira. Naye olumu tetumunaminga, olumu tumunaminga. But most of the time, chandibade chirungi n'omunaminga. Naye ne bw'oba nga tewamunaminga, osobola omunaminga later. Okay? We just waliwo form gye tukuwa, n'ogamba nti njagala singa oli aba taliiwo, sente baziwe gundi. Singa beneficiary is a partnership. Tugambe, waluo insurance ze tugabanga nga ajifuna muka, tugaze muina company ya wamu. Okay? Muina company mwena. Nemuberanga, mkampani yeyo, tugambe, nti, mwagamba nti bwetulwala, owa wetufa, omuntu ono yafuna sente ezo. Oba company yebefuna sente. Nenga company ye elimu partnership ya mwe babiri. Okay? Ani agendo funa sente. Agendo funa sente ye partnership. Ngabwe yali nga tonafa. Chitegeza. Singa. Again. Chikulu nyo kureviewing a policy. Singa mutabuka. Neguoba dokola na ye. Mutabuka angatona fa. No fa. Nenga beneficiary wali mwali mwane minga chinti. Mwali mwachine minga nti wofa company. Yebebe la beneficiary. Mwatabuka ne mwali na ye mu company. By before nga to nafa. Wofa, your company, gwa naming nga beneficiary, wa naming nga partnership. Era sentence wagenda zileta, bajisasule partnership, ngabwe yali, nga to nafa. Ngabwe mwaji teka mumpapula. Beba gendo kuwachi, sente. Chitegeza, nti, ono omuntu yadde mwali mwayombagana mwali mwakyawagana agenda kutwala sente zo mu bitiibwa. Okay?
Njogedde ku kya beneficiary. Kiki ekirala kye njagala okwogerako. Njagala okwogera ku kye bayita death benefit. Beneficiary mwogeddeko. Beneficiary asobola okuba omuntu yenna, asobola okuba maamawo, ng'ogambye nti nze bwe nfa maama wange gwe baba wa ssente. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti maamawo bw'akusooka okufa, genda. Again, review the policy. Maamawo bw'akusooka okufa, kitegeeza nti nno, genda jangu tukuyambeko okukyusa details ezo. Waliwo foomu gye tukuwa n'ogijjuza ne tukulaga engeri gy'ogifayiringa. Okay. Waliwo abuuzizza wano. What's the question? Abuuzizza nti, in case you have separated with that person, you can't remove them like ever. Daisy, in case you've separated, I don't simanyi oba otegeeza mukyalawo oba omwamiwo beneficiary. Anti kye ŋŋambye nti y'ensonga lwaki njogera ku reviewing your policy. Kubanga waliyo abantu bangi nnyo be twogera nabo naganze nina insurance already. Bwe bulungi, but jangu tugireviewing. Ebigirimu byebyo byokyetaaga, byokyalowooza, byokyagamba. Daisy, bwe mubanga omuntu oyo bwe mwaseparatinga, tewamukyusa kumuggyako ku nga beneficiary ku insurance yo, bw'ofa, insurance gw'egenda okuwa ssente. Y'ensonga lwaki njogera ku kuki? Kukureviewing nti mujje tureviewing policies zammwe. Ensonga lwaki ngambye tulina olunaku lulamba nga 29 omwezi guno. Twagala buli muntu olete policy yo tugireviewing. Then, ndowooza ekibuuzo kyo nkizeemu oba mwami oba mukyala Daisy, ndowooza mukyala Daisy Town. Okay? Now, death benefit. Death benefit kitegeeza ki? Death benefit, olumu tugiyita policy value. Ze ssente z'ofuna nga abantu ze bafuna abasigadde beneficiary oli ze bagenda omuwa. Ye death benefit. Death benefit etege eva ku ki? Bw'ojja ne tusaba insurance yo. Okay? Ssente z'osabye ye death benefit yo. Nti njagala emitwalo 10, kitegeeza death benefit yo ya mitwalo 10, kitegeeza bw'ofa famire bagiwa emitwalo 10. Okay? Death benefit eyo esobola okukyuka. Number one, bw'oba oyina term life, death benefit tekyuka. Kubanga jjukira nga bwe nagambye term life ebeera yaki? Term life ebeera ya muntu agambye nti nze singa nfa mu myaka 10, famire yange mugiwe ssente. Singa mba sifudde ne bwe mutabawa. Kyekitegeeza. Ye term life. Y'ensonga lwaki eri very cheap. Okay? Now, singa ofa mu period eyo, famire yo bagenda juwa death benefit gye wasaba.
nti njagala emitwalo 10 oba njagala miliyoni. Okay? Death benefit yesinziirako gye basinziirako okusaba premium. Nti omuntu gwe asabye emitwalo 10 tasobola kusasula ssente zezimu ng'asabye 5. Tasobola kusasula ssente zezimu ng'asabye miliyoni 2. Kitegeeza basi bwe babeera bakubiringa premium esinziira ku ssente mmeka z'osabye eyo ye death benefit. Ngambye bw'oba olina term life death benefit tekyuka. Bw'oba olina whole life death benefit tekyuka. Osabye 5,000 bw'ofa 5. Now, bw'oba olina universal life death benefit ekyuka. Nziramu. Term life, death benefit jiwasaba zezo. Whole life, ziwasaba zebabawa. Universal life, omuli index universal life. Death benefit echuka okusinzira ku chiche wasaba. Oba echuka okusinzira ku chetuita death benefit option. Nyongeddemu awo akagambo akalala. Option. Kino kikola ku universal life yokka. Olina okuba ng'ekika ky'olina kya universal life. Kitegeeza ki? Waliwo option gye bayita level. Level kitegeeza death benefit yenkanankana ne face value. Okay. Face value. Kitegeeza nti bw'obanga option gy'olina ya level, ssente z'olina ze wasaba zeogenda okuba nazo ng'ofudde ze bagenda okuwa famire. Okay? Then ne tubeera ne option gye bayita graded. Ne tubeera ne option endala gye bayita increasing. Kansooke njogere ku increasing. Increasing, omuntu bw'aba alina increasing death benefit, kitegeeza nti ssente z'alina total death benefit. Okay? Total death benefit mu increasing yenkanankana face amount ze yasaba plus z'alina mu cash value. Nziramu. Omuntu bw'abanga yasaba increasing option, ebiseera ebimu oyinza obutabitegeera ggwe. Wabula ebiseera ebimu ekyo omuntu akukoledde polisi asobola okukisalawo okusinziira ku needs zo, okusinziira ku by'omugambye by'oyagala. Naye lwaki nkikunnyonnyola, kyandibadde kirungi nnyo n'okitegeera, n'otegeera polisi yo kiki kyekola ki, egwa mutuluba ki ku bino bye njogerako. Bw'obanga wasaba increasing, obanga bakusabira increasing, kitegeeza nti woofa death benefit yo gye bagenda okuwa famire yenkanankana ssente ze wasaba plus z'olina mu cash value oba mu policy value. Now increasing eyo ebeera a little bit expensive naddala eyo gy'osembera ng'okuze. Why? Ojjukira bwe wali wano eyabatera okubeera ku musomo guno, nagamba
nti ky'osasulira mu insurance bakiyita cost of insurance. Eyo cost of insurance yeeyongeza buli ki buli mwaka paka w'olifa. Era ne tugamba nti bw'oba olina insurance ng'eri nga ya cash value, kiba kitegeeza nti batunuulidde ssente z'osasula kati ku age X gy'oliko olwaleero ne ssente zewandisasudde ku age 121. Ne bagamba nti ne bafuna average, ne bagamba nti sasula dola 8 tugeze. Naye ng'ate wano osanga wandisasudde 10. Kitegeeza kati wano wakati waliwo olusanvu lw'osasudde naye nga tewandirusasudde. Eno mu ntandikwa. Ezo ssente ze tuyita cash value. Kati mu insurance ya Index Universal Life, zine ziri mu cash value ze zigenda okukola. Ze bateekayo okukola amagoba. Kubanga oluvannyuma ze zijja okusasulira cost of insurance eno gyenaabeera higher than gwe z'osasudde. Okay? Now, bw'oba olina level death benefit, cost yo eya insurance ebeera ntono. Lwaki? Kubanga zino ssente kitegeeza insurance yebeere efaanana bw'eti. Cash value ayambuka. Okay? Naye buli lwayambuka ate death benefit ebeera y'emu. The cost, eno cost of insurance. Okay? So oyinamu cash value. Kati kitegeeza wano tugambe oyina 5,000 gye wasaba. Kitegeeza nti at this point singa ofiira wano cash value wo yenkana bwa polisi yo gwe ssente z'osasulira mu cost of insurance wasaba 5,000. Okay? Ssente z'osasulira mu cost of insurance nyingi. Wabula olw'okuba nti nno cash value wo agenda akula, kitegeeza agenda kwasaganyizaako ku cost of insurance eno. Kitegeeza kati at one point wano e cash value ono tugambe nti nno oyinamu 3,000 mu cash value wo ate nga wasaba 5,000, kitegeeza cost of insurance gy'osasulira ya just 2,000. Okay? Cost of insurance gy'osasulira ya 2,000 kubanga cash value wo alimu 3,000. Olw'okuba wakyuzinga level death benefit. Bw'okyuzinga increasing, kitegeeza nti eno increasing egenda kubeera bw'eti. Osigala ogula 5,000 paka. Kitegeeza the cost of 5,000 eno ng'oli mu myaka 7 eba nnene okusinga bwe yandibadde ng'olina ng'ogula 20,000 ng'olinamu cash, ng'olinamu ki? Cash value. Kitegeeza gwe bw'obanga olinamu wano 3,000 mu cash value wo ng'ate olina increasing, kitegeeza total death benefit ya 5,000 plus 3 famire bagenda jjuwa 8,000. So ng'ate ku level y'emu yadde mwembi muyinamu cash value naye ono olw'okuba alina level death benefit bw'afa mwembi bwe mufiiraawo famire eyoono alina level benefit bagenda jjuwa 5,000. Ono alinamu cash value famire ye bagenda jjuwa 8,000. Ekyo kye kitegeeza ne increasing. However, nga bwe ŋŋambye nti bw'oba olina increasing eno gy'oyongera okukula, jjukira the cost of insurance ekyali ku 3,000. Kati waliwo option ebigatta byombi nti cost eri ng'okaddiye ereme kuba nnene nnyo
wabula ate osigale ng'ofuna ne ssente zino kati eyo gye bayita graded death benefit. Era bw'onootunuulira ku insurance yo nga naddala nga ffe twagikuwa ojja kulabako nnyo ekigambo graded, wabula okyasobola gikyusa n'efuuka level, okyasobola gikyusa n'efuuka increasing kasita oba ng'obadde naye okumala emyaka esatu. Now graded etegeeza ki? Bw'oba nga twakuwa policy ngambye ebiseera ebisinga tuggaba nnyo graded. Lwaki? Oba oyina bino ebibiri bye njogeddeko nti ssente zo zikule nga bw'oba ng'ofudde cash value naye bamugatte ku death benefit, kitegeeza bw'oba ng'ofudde nga ssente tozikozesezza famire bagiwe toto. Wabula ate eri gy'oyongera okkula kwagala babeerenga ssente ezo ezigenda mu cost of insurance zikendeeramuko baleme kujjako cost of insurance nyingi gy'okaddiidde. Ekyo kye kitero tukyuzingisa graded death option. Kitegeeza ki? Bw'oba ng'olina graded death benefit, bw'ofa famire yo bagenda juwa the greater of the death benefit and the face amount multiplied by walo kye tuyita grading factor. Nti singa ofa ng'oli jjukira eno njogera ku graded, singa ofa ng'ofiiridde wakati wa 0 ne 70 years, okay, grading factor egenda kubeera 1. Kitegeeza ki? Jjukira ngambye nti nno bagenda kuwa death benefit the greater ekisinga obunene ku bino ebibiri, either death benefit gye wasaba kati ekyo nkirese oba kino kye nnyonnyola kati the oba face amount multiplied by the grading factor plus the policy value. Nziramu okujjukiza policy value kye ki? Buli ssente zo lwe zigenda, buli lwe bagamba nti osasule eddoola 5, okay, ebitaano ebyo biba tebigenze mu insurance. Kati wano njogera nnyo n'omuntu nga tolina term life. Bw'oba olina term life bino bitegeere naye tebikola ku ggwe. Mani lwaki tomupaayo okwo be munno namande bwe tunaaba tumaliza njaba nnyumiza lwaki yaggyeeko kamera oba se kyampe ku kyayi. Njogera n'omuntu ng'olina IUL Index Universal Life. Nti gwe oba toyagala njogere ngambye mu Index Universal Life, jjukira mulimu ssente ezigenda okukolera amagoba, ensonga lwaki otuuka ekiseera ng'osobola okuzeewola oba okuziwithdrawinga nga toli mulwadde, toli tofudde, wabula ozikozesa oli mulamu. Eyo ye Index Universal Life. Kati ndi mu kunnyonnyola kye tuyita graded death benefit. Nkunnyonnyodde level ne nkunnyonnyola
Nenkunyonyola ki? Increasing. Kati graded nkujukiza. Ntijukira nti bw'otaddeyo policy yo wano sente zino ziri mu cash value bazitaddeyo kutunuulira akatale ka index kakoze katya naawe bakugoye okusinziira bwe kakoze. Kakoze 5% ne bakuwa 5%. Kakoze 10% ne bakuwa 10%. Like that. Now, wano, graded kitegeeza. Singa, ofa, badire sente zino ze wasaba. Okay? Bazi multiplying emu grading factor eno gye nkuwa. In this case, bw'oba oli 0 to 70, 81. Bw'oba oli 71 to 94, 80.04. Then times 95 minus your age. Stademu hao luzungu lunji. Kubala ni kufuka hao kubala. Saga na ntekemu luzungu lunji kubala kunji kukunyo kuku. Saga na ntekemu kubala kunji kukubuze vuze. Naye njagala totegeere because this is very very important. Ebiseera ebisinga tukikuteera mu polisi naye n'otakitegeera. Bw'oba oli 95 nga w'ofiiridde 95 plus then grading factor egenda kubeera 0. Kangonzeemu kati okitegeere. Eyo ye formula gye tukozesa katika kigonzeemu okitegeere. Singa osaba million dollar. Okay? Kitegeeza first amount ya million dollar. Kitegeeza bwenfa family yange mujiwechi million. Okay? Naye ate nkugambye nti mu graded bagenda kudira eno face amount bagikubiseemu grading factor. Kitegeeza bw'obanga ofudde between 0 to 70 bagenda kudira 1 million gye wasaba bagikubiseemu grading factor which is 1. Then bagateko police value. Kati tugambe nti no police value yo oba sente zoina mu gwenga cash value. Owo. But tugambe nti no by the time wofiiridde oina ye mitwalo abiri. Sente zo zikoze amagoba plus ezizo zibadde bakujjako giri emitwalo abiri nayo oina $1 million. Okay? Bobo ofudde between 0 and 70. Bagenda kudireno 1 million je wasaba. Baji multiplying emu by 1. Bagateko police value eno. Zoina mu police value. Chitegeza. Nti bobo ofudde between 0 and 70. Ogenda kuba ne sente meka. Ogenda kuba ne 1 million plus emitwalo abiri. Kitegeeza family bagenda juwa 1.2 million. Yadde guwa 7 million. Okay? Singa ofa between 71 and 94. Eh? Bagenda kudira great jukira 1 million which is jukira formula face amount times grading factor. Okay? Grading factor chitegeze erichi 0.04 times
95 minus insured's age. Okay? Plus the policy value. Njiriye mitwalo ja fabili. Getuina. Chitegeza achi. Chitegeza. Singo obo ufude. Tugambe kumiaka. Chenda mwesatu. Chitegeza bagenda kudira 0.04. By multiplying emu 95 minus 93. Okay. Bagateke mitwaro. Abiri. Jukira. Jukira. Wano njogera ku muntu nga polise otuse kujina emiaka. Because cost of insurance eno nkugambye yeyongedde okubeera waggulu joko mwenye kati jukira tuli eno mujye kyenda kikumi kyenkana gye tuyingirira. Okay? Kitegeeza bagenda kuddira sente zoyina. Okay? Sente zoyina. By multiplying emu, which is 2, for example, chitegeza wano ine mitwaro nga chinana, then plus the million, plus the 200,000, which is a million. Yesonga rachi wofuna insurance, nga ojitandi sereti. Oja kulabanga sente ziringeze ezikendera ene wasemba. Luachi, because cash value mutonomu okusinzira kweno formula je bakozesa wano. However, jukira nakugambye nti bagenda familia bajuwa the greater of your death benefit, jewasaba, and this. Oshijukire chonga nchogera wano. Nti they will give you the greater of the death benefit over this formula. Kati chitegeza nti wano mulieri yeno wotu use. For example, nkugambye nti wotu use kumiaka chenda mwetano. Then our grading factor is zero. Grading factor is zero. Okay? Chitegeza. Ntino bagenda kudira. Sentezo. Tugaze. Era still tuchari kwenye example. Ngena kuwa yone example. Ndalo yongero chitegeza. Tuchari kwenye example. Wano njogera ku muntu eyatandika late. Chitegeza cash value we mutono wa mitwala abiri. Okay? Muntu ono yatandika ali miaka atano. Polisi ye mukoledde sente ntono mitwala abiri. Grade at 95. Grading factor is zero. Wetuko mao wano mugundi ya fe. Nyuki ya tuwa gami entibadida. Pesa amount times grading factor plus policy value. Chitegeza achi. Face amount is 1 million times the grading factor which is zero plus the face the cash value. What is 1 million times zero? Is zero. Okay? Plus cash value, which is mitwala abiri. Chitegeza, bwoba 95. Nga watandika leti, ngo muntu ono gwenjogerako.
bagenda kutunuulira nti wano wano bwetukozesa bya grading factor tuba tumuwaayo emitwalo abiri. Naye jjukira mu mateeka balinamuwa the greater of the first amount o bino bye mbadde nkubalira. Kitegeeza in this case the first amount was 1 million. Bwetubala bino aba alina mitwalo abiri, kitegeeza kampani erina muwa mmeka, famire erina bawa mmeka? 1 million. Ntegeerekese. Kati ŋŋenda kuddamu nkibale nga omuntu ono yatandika muto. Okay? Yatandika muto. Banaye, njagala bwe mba mubula mumbuulira. Ebintu bino biri a little bit technical. Naye njagala nnyo tubitegeere kubanga osasula ssente zo mu insurance. Oyinza obutafuna muntu yenna yenna akunyonnyola bintu bino nga bwe mbikunyonnyola. Lwaki njagala bikunyonnyola? Kubanga ekisooka njagala ojje naawe obisomesa abantu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, osasula ssente zo, njagala otegeere exactly kiki ky'ogenda okukola. Such that omuntu tajja kubuzaabuza. Nga bwe nabalaga wano wiiki ewedde nti omuntu asobola okujja n'akugamba nti gwe olina miliyoni osasula ddoola 8, nti nze nina miliyoni nsasula ddoola 5. Kumbe tamanyi lwaki yasasula 5 gwe osasula 8. Era bw'oba waliko wiiki ewedde ekyo wakitegeera. Era nkakasa omanyi lwaki ono asasula 5, lwaki oli asasula 8, nga ne kampani oluusi y'emu, nga ne ssente ze musabye ze zimu. Bw'obanga tewaliiko, osobola okujja ekyo ne tukikunnyonnyola. Okay? How early can we open up policies for our children? Daisy, polisi ey'omwana osobola okugiggulawo kasita aweza ennaku 15 ku nsi. 15 days. Wabula, ekyo kijja n'obuwakatirwa oba obukwakkulizo. Kijja n'obukwakkulizo. One, polisi maximum z'osobola omuggulirawo omuzadde bw'oba tolina polisi giri 225. Tasobola sukkawo omwana. Okusukkaawo omuzadde olina okuba ng'olina polisi okusobola okuwa omwana polisi. Okay? Nkikuzeemu ekyo ndowooza. Now, nziramu kuwa example ndala ku kiri kye mbadde nnyonnyola. Kati eno example njogera ku muntu eyatandika nga muto, akuzizza ssente ze nnyingi. Okay? Ngenda kukikulaga ne ku example wano practically, naye njagala nsooke nkikulage wano mu explanation. Jjukira tugambye bagenda kuwa ssente ezikola ki? Ennyingi either ku death benefit oba ku calculation eno gye nkuwadde. Katugambe omwana yatandika wa myaka 2 oba 3. Era cash yasaba naye million ye face amount. Okay? Cash value awezezzaamu tugambe emitwalo gye 8. Okay? Kitegeeza bwe tuddayo wano eno ogundi eyasoose twagaye nti omuntu wabeera 0 to 70 grading factor eri ki? Eri 1. Tejjukira kusinziira ku gundi yaffe twagambye nti baddira face amount times grading factor plus policy value. Okay? Twagambye face amount times grading factor plus face value. Oba policy value.
oba cash value plus cash value. Okay, now bwe tugendera ku kino ku muntu ali tugambye tayina okubanga bwabanga ali 0 to 70 nga wafiridde. So 0 to 70 gundi grading factor tugambye eba 1. So tugenda kwata face amount which is 1 million times 1 plus the cash value which is mitwalo 8. Kitegeeza omuntu bwe yenna bw'afanga ali wakati wa 0 to 70 ng'abadde alina mitwalo 8 mu policy value ng'alina graded bagenda muwa ki? Bagenda muwa 1.8 million. Bw'avaawo 71 ojjukira twagambye bw'abanga ali 71 to 94. Okay? 71 to 94 twagambye tugenda kudira 1 tugenda kudira face amount je yasaba to multiplying m 0.04 into 95 minus age jaliko then plus the cash value shitegeza face amount is 1 million times 0.04 into jukira tuze wano ku muntu afudde nga ali 93 which is 95 minus 93 is 2. Okay, plus the cash value which is mitwalo 8. Kitegeeza ono kati wano ali 0.08 times 1 million ekimuwe mitwalo meka? Mitwalo 8. Kati bagenda gattake mitwalo gye 8. Kitegeeza family bagenda juwa 1.6 million. Okay? Then netugenda ku muntu ali 95 plus. Twagambye oyo bwafa bwe tuba tukozeseza grading badira 1 badira face value times the grading factor which is 0. Plus 800, which is the cash value. Chitegeza, this will become 0. Okay? Eno, eri mitwalo 8. Chitegeza, achi, ntira bagenda muwa 1 million. Neka tinjaga, ngena bivara gawano. Kankole wano, illustration biri. Ezaba ntuwe njogerako. Tugambe, nti omuchara ali miaka atano. Ngambe ngambe mekana mande pa ye miaka. Waguru. Atano mwetano. Okay? So ngenda kulaga account eyo muntu atandise. Atandikide ku miaka atano mwetano. Ebintu biteyali tabitegedde kati tubimusomeseza abitegedde ayagala obikola akola atya kiki akaunti egenda kubeera etya. Number one, njagala nsooke nkulage level gye nayogedde. Jjukira nagambye nti bw'oba oyina level ssente z'osabye z'oyina muki mugundi yadde cash value mwali naye bwofa famire bagenda juwa ze wasaba zokka. Okay, ongambye miaka emeka? 5 mwetano mukyala, right? Yep. So tugambe omuntu ono mukyala aine miaka 5 mwetano. Okay, abeera mu Massachusetts. Asabye emitwalo 2 mwetano. Kangereze ku mitwalo 2 mwetano.
Okay. Ngena kulaga gundi zonna level increasing ne graded. Then okitegeere bulungi kye mbadde ngezaako okunnyonnyola. Ntandike ne ki? Ne level. So, mu kampani eno nkozesa Transamerica. Jukira tu representing a companies ez'enjawulo. Okay? Naye kati nkozesa Transamerica. Nsoose level. Yagala tugirabe bw'ekola. Olaba wano level. Mchara ali 55. First of all, jukira ina critical illness bwarwala bagena muwa sente. Bwarwala with a long-term illness, ngayetaga long-term care, bagena muwa sente. Bwarwala with a terminal illness, bagena muwa sente. Nkoze mitwaro, abiri mwetano muntu ali 55. Babu ena moja kodola vitano, asatu munya. Again, nkujukiza bweba term life, eba we cheaper. Kubanga ebe mprotecting ayo miaka. Eno lwaki eribu eto kubanga erimu cash value. Ate egena mprotecting ya paka walifa. Okay. Asasura bitana asatu mutano ze dola kakaga. Ze dola kakaga mumeka. Mubi inamu kumi omwaka. Ne account ye. Olaba wanonti cash value. Olaba wali police value. Wenjagala tutunule wano. Police value mu miaka etana inamu emitwalo ebiri mu enkumi nnya. Okay? Ezo sente asobola n'okuzeewolako. Za asobola kwewola paka ku mutwalo gumu mu kanaana. Nga ayinayo ebiri nnya. Naye bw'afa ayina famire bagenda giwa emitwalo emeka? Abiri mu etaano. Okay? Yadda abadde n'ebiri mu enkumi nnya wano. Fami bagenda jua emitwalo abiri mu etaano. Naye mu akawunti zino zonna bwetuuka ekiseera eno mu maaso n'ekula olw'okuba police value kati ekuze nnyo itandika okweyongeza. Okay? Ky'ova olaba nti zikyuka yadde ebadde level naye n'ekyuka neyeeyongeza. Later on. Lwaki kubanga cash value kati akuze akoze amagoba mangi nnyo. Chovola bantu wano yasaba 25 naye ali mwana mwenda bwaba afiride ku myaka emeka ku myaka 95. Okay, because in account ekoze sente nyingi mu cash value wayo naye ngeno gye tusokedde waggulu eina meka bwa afira aina 25. That is level. Ati singa ngenda kuchi? Increasing. Company yemu, ngenda jikura ningire yoyo njini atene mu term life. Otegere. So singa ngenda ku increasing, ngawe na government chitegeza wagenda kuja kwa sente nyingi zigenda mu insurance. Kubanga, eze sente zikola chi? Jukira, chesikula zente omchalo ono, omuntu yenna ali 50. Eh? Omuntu yenna ali 50, asasula, ali 50 plus, asasula for 20 years. Okay? Echo chesikula ze wali. Neka kati kankulage wano increasing. Bobo ina omuntu bwakuwa akaunti ngeri increasing. Chitegeza nti wofira sente. Olaba wano sasura meka zezimu. Okay? Na etu chusiza death benefit to increasing. Ochilaba kagambo kano.
increasing. Okay? Kitegeeza olabantu wano wabaddewo 25,000 nti ono waafa ng'ayinamu 24,000 wali abadde ayina bwafa bamuwa 25 naye wano bwafa bamuwa 27. Wabula olw'okuba nti eno akawunti bamuggyako ssente nnyingi gy'agenda akula olaba egenda kulapusinga. Lwaki erapusinga? Kubanga at that age 94 ese akawunti ye ekoze ssente naye ate babadde bamuggyako cost of insurance nga ki nga eri waggulu nnyo ku gye yeeyongera okkula. Then ensonga lwaki ebiseera ebisinga bw'olaba nga polisi ffe tugikuwadde ng'eriko graded is because tuba tugasa ebyo ebintu bibiri. Okay? Tuba tugasa increasing ne level ne tubigatta wamu muki mu graded. Okay? Nkikulage wano. Bw'ogenda okulaba ku akawunti eri graded era still osasula ssente zezimu omuntu y'omu ssente zezimu z'osasula omuntu y'omu wabula olaba nti wano essente zino 24 bw'oba ofiiriddewo myaka 5 ssente zo bazikuwa 24 bagenda gigatta ku 25. Okay? Naye ogenda kulaba nti eno gy'okulidde olaba wano ssente zikuze n'otuuka ku 36. Okay? Bw'ofiira awo. Naye ate awo police value ku myaka 75 gundi olw'okuba yeeyongedde olaba nti death benefit egenzeeko endeera ogiraba egenzeeko endeera wabula ekyasinga ki death benefit yo gye wasaba naye egenzeeko endeera egenzeeko endeera naye ekyasinga kati n'etuuka ekiseera era n'eddamu n'eyambuka era eyo akawunti egenda kugenda paka ku myaka 2021 polisi w'erikoma y'ensonga lwaki bwe tugikuwa wano ojja kulabako akagambo ki grade D. Eno ffe gye tusinga okuwa naye nga ne ziri sinti tetuzimanyi wabula tumanyi effect ezo nti oyinza okuba nga bw'ofiira wano ng'ofudde mangu wandyagadde ne cash value bagiwe ki famiry y'ensonga lwaki tetulonda level kite nga wandyagadde te later on tetujja kulonda increasing kubanga bwe tunaakola increasing maaso bajja kujjako cost nene obaolyawo polisi eve namu ensonga lwaki bwe tunaakuwa akawunti ojja kulaba ng'eriko kigambo graded. Okay? Naye nga bwe nkugambye ono asasula 537 ayina ki ayina IUL ali 55 ayina IUL ekola bw'etyo nga bwe njikulaze kati lwaki njagala nnyo okulaga nti omuntu ono ate singa ajja ne muwa term life kubanga term life nayo njiyina emyaka gye gimu ne kampani y'emu. Okay? Kampani y'emu buli kimu kye kimu wabula nkyusizza ne nva mu index universal n'enzira ku term life agenda sasula ssente mmeka agenda sasula eddoola 45 bw'aba ali mu term life ya myaka 2. Okay? Agenda sasula ddoola 45 buli ki? Buli mwezi. Okay? Oziraba? Ssente ze tusabye ze zimu omuntu y'omu naye polisi yeekoze ki? Yeekyuse. Agenda sasula ddoola
ana mutano buli mwezi. Wabula ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza nti emyaka abiri bwe giggwaako, poliisi egenda kulekeraawo. Eveemu. Bw'aba akyajagala ng'akyayagala poliisi ye asigale nayo, yadde tumugambe nti munnange twasaba emyaka abiri giweddeyo, naye ye n'awalaza amagamba nti anze akawunti yange nkyajagala, then kino kye kigenda okubeerawo. Abadde asasula $45 omwaka, kitegeeza aba asasula $543. Okay? $543 omwaka. Olaba nti oli asasula mwezi, ono aza asasula mwaka. Wabula emyaka abiri we giggwaako, ng'ono akyayagala poliisi, emyaka abiri ogiraba gikomye wano, ali 75. Bw'aba akyayagala poliisi y'eno esigale ng'emukolera, omwaka ogw'76 agenda kuva ku $500 omwaka asasule mutwalo omwaka. Kitegeeza abadde asasula ddoola zibadde meka 45, kati agenda asasula ddoola $98 buli mwezi. Bw'atafamu ogwo omwaka nga zeeyongeza ng'adda mu 1000. Bw'atafa mwogwo era nga zeeyongeza. Bw'aweza 8 ng'akyalemeddeko akyayagala poliisi eyo, okay, ayina ssente mmeka? Asasula 1500 buli mwezi. Kyokka oli gwe nkulaze ku myaka 8 akyayinamu cash value we gw'asobola okwewola. Eyo ye difference. Tugenda okumalayo akawunti eno, omuntu ono gy'agenda okukoma agenda kuba asasi, olaba ku myaka 9-15 ng'asasula 11,900 omwaka. Eyatandika asasula 45. Eyo ye term life. Then eri ye universal life. Eyo difference njagala nnyo tugitegeere. Okay? Ndoza nti ne ndoza nti ne death benefit options tuzitegedde. Ndoza nti beneficiary tumutegedde. Ndoza nti owner tumutegedde. Simanyi oba waliwo alina ekibuuzo ekirala. Waliwo alinawo ku kibuuzo? Yes, abo nina ekibuuzo. Yennyabo. Beneficiary bw'aba nga ali Uganda nga talina social security number, nga mwana muto myaka 12, basobola omuteekako nga beneficiary? Yes, osobola naye kigenda mutawaanyaamu, because omuntu okumuwa ssente alina okuba ng'ali 18 okumuwa ssente. However, omwana oyo basobola mulinda n'aweza 18, oba osobola okusalawo n'ogamba nti n'okola trust. Bw'oba okoze trust ng'omwana beneficiary wa trust, kitegeeza trust yo bagenda giwa ssente yadde omwana muto. Ntegerekeka? Oba si ekyosobola okugamba ngenda kuwa kyakulabirako kyanze, njagala nnyo abaana bange bafune ssente, naye mmanyi nti bwe mpa olwaleero tebasobola bafuna. Wabula ate balina nnyaabwe, balina ne jjajjaabwe, maama wange oba taata wange. Kati nsobola okugamba nti a 20% ku ssente zange zigende ewa jjajja waabwe. Tayinza kulemerera kulabirira ki baana bange singa nfa leero. 80% zigende ewaabwe oba zigende ewa maama waabwe, kubanga era maama waabwe yabazaala. Oba kale tugambe taata waabwe, naye abakyala bamanyi okugamba abasajja ajja kuwasa biki mu ssente zange. Kale tuyinza okugamba nti a taata waabwe kamuteekeko 20%, tiwemba nfuiridde wano leero afune 20% eyo ku miliyoni. Kitegeeza bagenda muwaako 200,000 ekinaana gy'abaana, naye bagenda zibawa nga bali 18. Okay, bagenda mwana zimuwa nga ali 18. Taata ayinza okulema okulabirira omwana we ng'omulese n'emitwalo 200.
maybe nedda. Ntegerekese. Yes, I will answer you. I answer. Ebali nyo. Waluwa mlela ina ye chibuzo? Yes, sebo. Yes, sebo. Ebali nyo sebo, omuso mamuru njibwe gutio. Bwembani na abana makumi abiri, bonam kolantio bate kamu poliso mkubela wa beneficiaries. Oso ulo kubate kamu, na yobo tuwade justi buzimu. Na ingo solo kubate kamu, walo fomu jetukua, no wajuza ako. Ne percentage, uliomba mwe percentage meka. Na inge chani bade changu, kugula o trust, sentezo no ziteka mu trust, then abana wa no wateka munga wa beneficiary mu trust. Umuntu ya nagala trust, tuina company ya jikola. Buza. Hi. Yes, hello. Hello. Kakati nza inaba beneficiary avali ya Uganda mba nkola ntio. Inaba beneficiary avali ya Uganda. Kakati kwa inaba beneficiary avali ya Uganda. Bajia kuba wa sente. Singo wofunde. Mm-hmm. Enja ulo nti sente ezo zige enda kuluwao. Okusinga nga bali wanu. Okay? Because chitekeza baino kugende Uganda. Okaka santi abo bewateka kobebo. Beba gendo kuwa. Chitekeza process egenda kutuwa la time. Echokubili. Buofango olimu Amerika. Sente Amerika tegenda zija komisoro. Tetuina garanti kuze Uganda. Bayi nzo kusasuzo omusoro. Kubanga sente zo ziba ziingira chi. Ekwanga. Ensindala. So Uganda is kyasobola okusasuza omusolo. Na ekyobutaba na musolo kikola mu Amerika. Naye nga bw'oba watekako omuntu ng'ali Uganda, sente ezo bazimuwa. Because gwe watekako. Wabula kampani eyina okukakasa nti gwe wa sente ye mutuufu gwe watekako. Ensonga lwaki kitwala a little bit longer. Tegerekese. Kakati yes. Nekirala. Ate kati wembanja gado kuzi sako kusente nga sinafa. Wobo ya gado kuzi sako kusente, anti shemvu dengama, anti wobo inakuba na account jibaita Index Universal Life. Okay. Index Universal Life ye kuwa sente nga tonafa. Zosoboro kuzi sa. Katugeze, kankulage wanu. Tugambo ine miaka asatu. Okay? Tugambo ine miaka asatu. Gewana. Tugambo ine miaka asatu wa $7 million. Okay? In account jengendo kulaga ya muntu ya $7 million kumiaka asatu asasula dola mchala. Okay? Ya $7,500. Eno jenda nina wano. Ya $7,500. Okay? Ya $7,500 ainaji sasula dola nga bisatu mu something. Nga bisatu mu abiri. Neka tugambe ya asobola bisatu omwaka ogusooka. Okay? Ebisatu yadde bamugamba kusasula bisatu mu abiri, bamukkiriza okusasula ebisatu. Kwanga jukira eno, insurance eri flexible mu payment zaayo. Okay? So, tugambe nti nno omukyalo ono yatandika aina emyaka asatu, asobola bidola bisatu mu kusooka, naye naaga nti inkamu yange bwe yeeyongera njagala nnyongeze sente ze nkola ki? Ze nsavinga. Paka ku 10. Okay? Akawunti njagala nsigaze y'emu, naye njagala sente ze nsavinga zikole ki? Zeeyongere, mbenga kati ntuuka ekiseera nga nsobola okusavinga dola 10. Kubanga bw'aba asavinga dola 3, kitegeeza sente za savinga ntono. Mu myaka asatu.
wanaweze miaka enkaga na savinga bisatu bisatu ajja kuba savings e dola miaka enkaga ajja kuba savings emitwalo kumi joka emitwalo kumi mu miaka asatu okuva kati kinakuyamba kyenkana ki kitono. Okay, so yensonga lwaki tukubiriza omuntu okusavinga mmo kati eno gye nkulaga atandise ne tetulaba okay kale atandise ne dola bisatu ati mungiraba okay atandise ne dola bisatu omwaka ogusooka naga nti okay nsaawa eno nsobola bisatu naye omwaka ogujja income yange egenda kweyongera maybe abadde asoma kati amaze okusoma income ye egenda kweyongera mu mwaka ogujja asevinge bitaano bitaano omwaka ogujja then mwaka ogwokusatu asevinge lukumi lukumi buli mwezi okay olaba nti mu myaka etaano asevinze yakasevinga emitwalo ena n'ekitundu ye toto akawunti ye erinamu emitwalo ena mu enkumi bbiri oziraba zino bamukkiriza okugyayo paka emitwalo esatu nga talwadde tafudde ontegedde mu myaka etaano then singa agenda bwatyo n'agamba tugambe nti nno ajje awezezza let's say 50 ku myaka asigadde asasula lukumi lukumi ku myaka waweereza ataano asasudde emitwalo abiri mu ebiri n'ekitundu akawunti ye ku olwo jjukira ekola amagoba asasudde abiri mu ebiri n'ekitundu akawunti ye erimu asatu mu etaano bamukkiriza okwewola paka asatu mu etaano okay bwabiraawo famire ye erina kinaana mu etaano bwagenda paka jjukira agenda kukoma okusevinga ku myaka nkaaga mu musanvu waalitayalingira alekeraawo okay ku myaka enkaaga mu omusanvu ŋŋambye yatandika na bisatu n'adda ku bitaano omwaka oguddako then n'atandika lukumi lukumi waweereza emyaka nkaaga mu musanvu olw'okuba yatandika muto asasudde emitwalo ana mu ebiri mu meka mu kenda kyovola wano waliwo 000 tazzeemu kusasula toto asasudde emitwalo ana mu ebiri mu kenda by that time waali 67 akawunti ye erinamu miliyoni emu emitwalo ana mu etaano ye asasula ana mu ebiri bamukkiriza okugyayo paka emiliyoni emu emitwalo ana mu etaano bw'afiira awo famire ye erina miliyoni bbiri ntegerekese so lwaki lwa type ya insurance gye yajjayo mu kusooka yalabika nga esente nnyingi kumba ali mu kusevinga sente ezo tegerekese kitegedde Michael zembuuza omuntu omu asobola okubeera ne policy eya index universal life na mu kiseera kye kimu n'aba ne insurance ya term life asobola okubeera ne term life ttaano index universal life kumi whole life abiri kasoba ng'osobola ozisasula mu bufunze osobola okubeera ne insurance policies z'oyagala Rockefeller namwogerako luli yafanga alina insurance gye bamutaddeko ya miliyoni kiteebere value temanyiddwa naye baga nti zaali wakati wa miliyoni nkaaga n'ekikumi bwe yafa ze sente ze yaleka so omuntu osobola okuba ne insurance zonna z'oyagala kasitobanga osobola ozisasula okay Michael, waliwo abuuza mu comment section yagamba nti at the end of a term life
Does one have to do a medical exam to continue into another insurance? Kiri mu comment section. Yes. Bobango yagala ndala. Oba secho ogenda ku renewing eyo joina. Naye bw'oje renewing nga bwe nkugambye sente zigenda kwekubisaamu emirundi nga 10 buli mwezi. Kyekyo kye nkulaze nti adde asasula dola 5 munya adze ku 12 omwaka oguddako. Oguddako nadda ku 12, oguddako nadda ku 13, oguddako 15 bw'atyo. Bw'obanga osigazze eyo gy'obadde oyina, oba sekyo balina okuddamu ne bakebera okuwa endala. Okay? Mwebale nnyo ekibuuzo ekyo naye toyogedde linnya lyo gwe Zoom. Okay. Nchala Days a Town obwedde oli very active. Njagala kumanya ani yakuinvite nze wano. Days a Town. Yes, Sebo. Uli otya? Nje ndi Sebo. Kansubire oyizeemu bye twogedde. Njize Sebo naye ebibuuzo nkyalina bingi. Eha, kakati olw'okuba obudde butukutte ogenda ku ani yakuinvite nze wano? Mama wange. Mama wo y'ani? Grace retire. Yes, sir. Hey, okay. Okay. Mm-hmm. Kakati Grace retire. Aja tuwe simu yo, tukwatagane. Oba aja kuwe yafe. Tukwatagane. Oje oba mu ofisi. Ebuzo bibyo na wena tujabida. Mna ewe bali contributing. Na ewe bali akadikotu. Okay. Waluo aina Lilian's iPad. Unmuting. Lilian's iPad. Tubuzeko. Lilian's iPad, iPhone, and Jenny's. Those are iPad over. Tubuzeko. Yes, Emma Kapenge, I see you, my friend. Wait just 1 minute. We are going. iPhone, no, can you? No problem. iPhone? Nejen, Jenny's I 617. 617-459-6792. Jen, can you unmute and say hello? Zoom user, ne Zoom, mutubuzeko. My chance, eh? Okay. Kale kakati ngenda kusaba buli omu ogenda kudayo omuntu ya kuinvite nze ajja kukolera appointment oba ye kenyini ajja kusomesa. Ekibuuzo kyonna kyoyina ajja kuba kuyambako kifuna okukiddamu. Oba tunga bwe ngambye tulina omusomo nga 29. Nja kusaba ojje ne insurance policy eyo oba omuntu yenna gw'omanya alina insurance agireete tugenda kugireviewinga nga 29 omwezi guno. So ndowooza ebibuuzo biweddeyo n'abantu abamu bembadde simanyi nnyo mbagambye batubuuzeeko naye ndowooza bali mu kukola. Bw'obanga Zoom wagijje ku simple wajije kulike simu yange oba osobola n'ogiwandiika 781-363-5258 781-363-5258 781-363-5258 yeah. So sobola ogiwandiika. Okay.
Banayi mwebale nnyo omusomo guno mukulu nnyo okubuulira abantu beeyo ne bajja ne babiwuliriza ne bakozi ebiseera ebisinga abamu balowooza nti bamanyi naye ng'ekyaddala bayinza obutamanya kutuuka awo. Okay. So mwebale nnyo mwebali eddala. Naye manye ebintu Michael yabadde ayogera byonna biri complicated. Amazima gali nti biri complicated. Kyekiva kiyitibwa nti bw'omanya okumanya nti nga poliisi yange bituufu sigitegeera. Y'ensonga lwaki tuukirira omuntu yakuwa poliisi. Tuukirira muntu yenna tutuukirira ogambe banne nti munyinyonyole yange ngitegeere. Ne bweba ya kampani ki ng'efaanana ki ng'etuuka etya ogambe nti bannange munyambe munyinyonyole yange eŋŋamba ki. Oluvannyuma lw'okulya byonna by'owulidde ng'amazima by'otagenda kuteeka mutwe byonna olwaleero y'ensonga lwaki okureviewinga poliisi eyo kyetaagisa nti oyo ani ayogera nga ayogera bulungi n'amaani abantu abakulabye baagala bannange yenze mbalamusitabanya era musifo mirenge kale mwebale nnyo mwebale eddala sumaani ndooza ngenda kugjako mukomeo kale